Endobeso. Kugenda mu mukaaga tifama ekintu buli ky'omuziki. Endobeso. Tugenzeeko mu ndobeso. Olunaku olwajjo wagambye nti tukole tutya? Wabadde omuwuliza affe yagambye nti atukubire ku mukyalo uli omulala. Nzijukira ng'eyabadde ggwe. Yabadde muwuliriza kirowoozo kyadde kyamu. Teweegaana. Tewabadde ggwe. Yadde muwuliriza. Okay, kale. Nti tukubire omukazi tugambe ki? Tutumanye eddala ekituufu. Oli omulala. Katusooke tunoonye ku musajja tumanye ayinza okuba yavudde mu bulamu bwensi. Bannaye. Sooke tulabe. Bw'atukkiriza nti tukubire oli nga tukuba. Bw'agaana nga tubireka. Hello? Kaakati nnyabo. Wandisebo. Omusajja wamuwulidde bye yayogedde? Kaakati mukunja namuwulidde omusajja. Kyobula nga nakuwadde ennamba ye. Oyogereko naye tuwulire kyayogera. Ani namba yaani? Namba y'omukazi. Ey'omukazi? Kakati olwo nga tumugamba ki omukazi naawe? Njagala tumanye tulabe ye kikyalowooza. Bizibuzibu naawe. Tugenda kwetaanuulira bye tutaasobole. Ate kwetaanuulira biki? Anti kakati bw'aba talina kye yakola olwo kati nze nkole ntya? Oba olinayo omusajja nga ye yali alemesa omusajja. Kati gw'obadde oyagala ki? Twogereko n'oyo omukazi tulabe. Njagala tulabe ye kikyagamba. Naye nange mbadde njagala kumanya kigenda mu maaso kuba nange eno siri bulungi. Mbadde njagala tumanye. Kale, beerako ku ssimu naamukuwa n'oyogerako naye omukazi. Nedda mukunja. Kale. Mbadde saagala kwogera naye mbadde njagala kuwulira buwulizi. Kale, beerako ku ssimu tovaako. Kale ssebo neeyanzizza. Kale, beerako naye maama. Endobeso weetaatutuuse. Birimu eddogo. Wino gwe nakaki eddogo olisobola nenze. Aliwa banzaala nkoko njeru oba buyikwe. Sinagamba nti bakuzaala wa. Ebbwadde ne yali waawa. Kawulule obaawa. Ntandike njiweewo mbiri. Ebigambo olina bingi. Koze oli wa benzi yani? Yali ani? Yo erinnya lingi. Tugendeko mu ndobeso tulabe munafuona agamba atya. Hello. Sizotya nno nnyabo. Kiwebase. Mbadde njagala twogeremu waliwo omuntu wange ayagala okwetondera. Muntu kyoba? Mukazi birabika bintu bya maka, bintu bya mukwano. Nga sirina mikwano gy'abakazi. Nati tera si mukwano gwo naye kirabika yakusobya ayagala kwetondera. Oba nga neetonderako ki? Oba kirabika oba yayingira mu makaago. Ayingira mu maka gange. Ne wabaawo obuzibuzibu ndowooza nga tategedde n'ayagala okwanjula oba omusajja. Ate ekyamulemesa okwanjula? Simanyi naye yayagala kwetondera. Mbuga nga neetonderako ki? Mbadde manyi n'emikolo gyaggwadde. Bya bisazaamu just akwetondere. Abula tonsesa nga neetonderako ki? Kuyingirira munnange. Abatalina bwe tuli batwetondera. Abula tonsesa ssaawa zino. Ye gwani gwe njogera naye? Just nze ndi brother we nze muddako kyova olaba mbadde njagala tulabe engeri gye tukikolamu. Ayitiddemu gwe brother we bantu. Egy'emikolo gyagenda gitya? Maama, emikolo tegirina bwe gyagenda twabisazaamu bwe twakutegeera nti gy'oli.
Nange tose. Bulijjo mbadde mmanya emikolo gyagwa nga nninda mmere kundeetera ku mmere oba keeki. Nze bulijjo mmanyi gyaggwa era nga bulijjo nninda keeki yange esaawa yonna ejja kujja. Munnange twabisazaamu ke twategeera nti ggwe. Abakyala abalina ebisaanyizo byonna bayinza batabakola mikolo. Maama togenda wala ekintu kiri simple. Mwanyi okutomanyi nti alina buli kimu kye beetaaga akirina. Twabisazaamu bwe twakutegeera maama kati tusaba kwetonda. Naye nze temunneetondera. Ate kati tukole tutya kubanga waliwo obuzibu obuliwo. Buzibu kyati? Mulwadde. Ayinza okuba munaayo omanyi n'emikolo gino si myangu, ayinza okuba yaggyeemu obulwadde. Mbadde ndowooza gwe oba gwe wanyiiga. Banyiiga mbuki? Okukuyingirira naye tukwetondedde maama tusonyiwe. Bw'oba owulira olumirirwa nnyo mwannyoko. Mwannyoko asobola okufumba buli maka g'abantu gagwirana. Mbadde nsaba omuŋŋambire mu buwombeefu obw'ekitalo. Bw'aba awulira ayagala musonyiwe. Njagala ndeetere ku keeki ey'omukolo. Tebyaliwo omukolo twagusazaamu. Ati mwasazaamu gwaki bannange? Anti bwe twategeera nti gy'oli. Ate nze bwe mbaayo nnemesa omukolo bannaaye ffe ffe tukola emikolo. Nange tusonyiwe. Sina kye nakola munnange. Omuntu okujooga nga yakulumbye. Mbadde ngamba gwe wali namba 2 jasi yoli ye yali omukulu. Tuleke okwetooloola byonna kudda wano nawali. Mbadde nsaba omuŋŋambire. Nga gwe bwakutumya ojja osaba ekisonyi musonyiwa. Omuŋŋambire nti omukyala agambye gwe wayingirira amaka ge. Ompulira ssebo? Anfulira akapala obupale bwe. Anti abakyala bwe batyo baba n'obupale obweru. Akambala wiiki nnamba. Bw'amala okukambala wiiki nnamba akandeetera oba akakumpeera okandeetere. Owulira nga wiiki nnamba nga takagjeemu. Maama taawunye. Akakumpeera oba yakandeetere. Ntoke musonyiwe. Ate lwaki takawa bbaawe n'akakuleetera? Ate bbaawe gwe nteeseganya naye kati ssaawa zino. Kale njakawo wa bodaboda akaleete. Nze njagala nga ye oba gwe okandeetere oba ye. Nze sijja kisobola nga nze. Kati teeseganya naye bw'aba alina akisobola ng'aleeta akapala ako nga musonyiwe. Ebisanyusa bingi ku makya Mukunja ne Amoto Mbalanguzi. Sisonga ku Beat Fama ekintu buli ky'omuziki ekisinga. Ono owulira nze sikatwala. Nze yangambye bw'oba nze oba oli akatwaleyo nga kamaze ennaku 7 nga kamaze okududa. Nze sibitegedde mpulidde nga labi ya Nyanzi. Agambye akapala akeeru. Wiiki nnamba nga akamutwala. Pulidde mu keeki. Anti ku mukolo bagaba keeke mbwamutwalireko ne ku keeke aliyeko. Ate gye bataasala. Yagamba jjajjifuna. Maama. Omugulireyo mu supermarket. Kale ku Beat FM endobeso bweto yavudde jjo eyazaagoberera katutuuse ku nkomekerezo yaayo. Yagirese adayagala kumanya lwaki omusajja teyajja nga bategese emikolo. Kati tukizudde. Tetunnakizuula. Tebamuwadde ku keeke. Keeke ati bwe baba tebamuwadde keeke baleeta akapale akeeru wiiki nnamba nga takajjeemu. Kekanakola nga keeke. Kagenda kukola nga keeke. Omukyala asaba kapale keeru. Kaaki alina emikolo agenda kambala. Bw'abeera mugezi ave ku musajja. Kubanga kati akapala ako ke bamusaba ayagala mmumeza kinaanansi mu kyenyi. Nze maama Jackie wana ekiteredde naye bannanga abalogo basaana kufanga bawunyeera. Banna omukyala nga ali ku kizibu. Omukyala tayongere kumuloga bulozi nga atutteyo akapale ke
annaye naye yeetaase lubaala embeera nga n'embiro kw'otadde. Nkugambye. Ng'ombe tumundabire nzamba kwa Liverpool. Chairman wa Nuku Munyende Mukungwe. Naye baaba omukyalo oyo yeete kuba mpulidde ne mu njogera yalabika omusajja alina byanoonye ebbali. Basooka kwavulanga bulijjo zikusooka abeera n'amawokota. Nze mbadde kusaba kimu. Akapala akanuupu kobe kali akamyufu. Agala ka white. Kati nze nja kuwerekerako tugende guma mukunja tukatwalewo mulabeko omukazi oyo. Sikatwala. Ono mama mumbejja wano ennaku erobbi. Annaye naye ensi bannange ina sitaani. Omukazi mutuufu. Ddala ya munne amukoze ebintu ebibi. Naye mukazi watono oba onoosobola okwebambala akapale wiiki nnamba. Ate okatwaleyo. Kasita otegedde mambejja ennaku erobbi. Bana mukunja abakazi beyagalidde mu bulogo naye naaga akapale kamugamba takatwalayo ayinza okukamunyweseza amazzi agavuddemu. Mukunja Nakachwa oti mbalamusizza. Ono Mase Namirembe Eshengera. Mukunja olaba oyo omukazi omulogo bw'atyo kungwa ayagala kati mukazi munne amwonoonera ddala munyisa akole buli kasasiro yenna gw'ayagala. Olukazi lulogo bannanga ate nga lwe lunnamba 2 imagine. Ye namba 2 naye maama asimbye amannyo. Yenna akajjadde mubanyingirira. Mukama Katonda bakyala mwegange mugange obufumbo bwammwe oba waviivinyikira okusaba ono mama Linda Ekawuku. Bitefeme kinta buli ky'omuziki ekisinga. Munnange. Kapale ka white katunzi. Naye buli muntu abana akapale aka white. Sha buli mukazi alina okubeera nako eryo tteeka. Aka white tteeka lya balikola mu constitution. Ate bw'obanga oyagala okuba omuyonjo bonna bumaking okuba obwa white. Kabulaka ke kamaking omuntu okuba omuyonjo. Akabulaka kalina ebbanga lyako naye aka white. Era nga bw'oba ogenda okuziika ogenda kuyamba. Nedda sebo. Akabulaka. Tukuwelize ebisanyusa. Nebite FM nkolera. Ekuba omuziki mpaka last ate njiwuliriza mpaka kuwulira bubi.